Mbaniriza ku mukutu guno ejjindikiro ly'ebyokumanya ate era ogw'ensonga. Olunaku olwaleero nze musomesa Munnabusiro. Kati ekindeese akalaako oba ekibaaze eky'omwanisi w'ataba oba ekibaaze ensekere kyeyita mu kiwalaata kwe kubasomesa ku nsengeka y'amannya ag'abalongo. Ensengeka y'amannya ag'abalongo era ekigenda okukunsengesesa amannya ago nkijja ku kibuuzo ekyambuuziddwa muganda waffe atugoberera nnyo wano, bamuyita Seruyange, Seruyange Ronald. Seruyange Ronald yambuuziza ekibuuzo nti musomesa, kyenjagala okumanya ne Kigongo naye mulongo. Kigongo naye mulongo olw'ensonga nti abalongo bano bwe bazaalibwa tebabeera ba muntu omu, omukisa bagusaasaanya mu kika kyonna. Era ensonga lwaki omwana oyo addibwako abalongo naye aba afunye omukisa olw'okumutuuma Kigongo, kiggwayo nti Kigongo bale kirere abaana b'engo. Ogwo omukisa aba agufunye era aba naye ayingidde mu lubu lw'abalongo. Era bwe tuba tubala abalongo tutandikira ku ye, kitegeeza oyo naye mulongo kubanga yalera abaana b'engo. Erinnya Kigongo liggwayo nti Kigongo bale kirere abaana b'engo, Kigongo bale kirere abaana b'engo. Kale nno nnyonnyodde ekigambo Kigongo we kijja ne bwe kiggwayo. Kigongo bale kirere abaana b'engo. Abamu bagamba mu Kigongo bbaale, naye kiri Kigongo bale kirere abaana b'engo kubanga yaddibwako abalongo. Era y'ensonga lwaki bw'ozaala abalongo naye nga obadde tolina mwana oyo asooka gwe wazaalayo, bayinzanga okuggya omwana omulala mu nju ya muganda wo, kubanga abalongo si ba muntu omu n'abazaala n'agamba nti bange nzekka, nedda ba kika kyonna. Kati omwana wa muganda wo oyo yayitibwa Kigongo mu buufu obwo, n'aba nga yalera abaana bo b'ozadde ggwe, abaana abo abalongo oba maddugavu oba meeru. Kakati nno Kigongo yasooka. Kigongo ye mwana addibwako abalongo, ne kuddako abalongo gasobola okubeera ameeru oba amaddugavu. Ameeru n'amaddugavu ogaawula. Ameeru baali tebategeeza mazzi nga bw'olaba amazzi gano agali wano, baali tebategeeza mazzi. Ameeru baali bategeeza ebika by'abalongo. Tulina ameeru n'amaddugavu. Gano amazzi ogalaba wano, yes, weegali, naye ameeru n'amaddugavu baali tebategeeza gano mazzi. Baali bategeeza amalongo. Baali boogera ku malongo. Kati ameeru ge galiwa? Bwe tugamba ameeru tutegeeza abalongo nga babikula byanjawulo, mulenzi na muwala. Asobola okubeera Waswa ne Nakato, oba asobola okubeera Babirye ne Kato, ago gaba meeru. Kati ate amaddugavu be balongo nga bakikula kimu, basobola okubeera nga bonna bawala oba bonna nga balenzi, Babirye ne Nakato oba Waswa ne Kato. Kakati oyawudde ebigambo ebyo byombi. Kati Kigongo kuzeemu ekibuuzo kye wabuuzizza okitegedde, Kigongo naye mulongo. Kati bwe tuva ku Kigongo ne tuddako awo ameeru oba amaddugavu. Bw'ova ku meeru oba amaddugavu, kati awo tuba tuzzaako Kizza. Kizza ye mwana adda ku balongo. Ate Kizza abantu b'ennaku zino mulina ensobi gye mukola okuddira Kizza ne mumutuuma na Kizza bw'aba muwala. Kizza edda lyabanga teryawula muwala na mulenzi, ne bw'abanga muwala ne bw'abanga mulenzi nga yazzeeko ku balongo bamutuumanga erinnya Kizza. Otegedde ensonga eyo? Kakati awo bwe tuva ku Kizza awo ne walyoka waddawo kanzijukire, bw'ova ku Kizza ne walyoka waddawo awo Kaggwa. Kaggwa. Kizza bw'ava, Kizza yadda ku balongo. Njagala nsengeke bulungi abalongo bano. Kizza yadda ku balongo. Bw'ova ku Kizza awo tuddako Kamya oba Nakamya. Kamya oba Nakamya. Kakati awo ne walyoka waddawo Kaggwa. Kaggwa nalyo teryawula, Kaggwa nalyo teryawula muwala na mulenzi, era nalyo lisigala likola ki? Nalyo lisigala lisigalirayo. Kaggwa nalyo lisobola okutumibwa omuwala oba omulenzi. Ntegeeza mu ntuuma ey'edda, bano ab'ensangi zino ebintu tebabimanyi, osanga batuumye omwana mbu Nakagwa. Kakati bw'ova awo awo n'olyoka oddako Kityo oba Nakityo. Bw'ova ku Kityo oba Nakityo n'olyoka oddako Kiteerera. Abamu olw'okuba baategeera amakulu g'ekigambo kiteerera nti kitegeeza ekitoke kwe basuula obubi obw'abaana nga bayonka, tebaagala kutuuma linnya eryo. Osanga omwana bamutuumye Kitooke, era erinnya Kitooke bwetyo bwe lyatandika. Kati bw'otomuyita Kiterere osobola omuyita Kitooke, naye nkuwadde ennonono yakyo, manya gye kyava ne bwe kyatandika. Kakati awo eyo y'ensengeka ey'abalongo nga bwe nkusengekeddemu, naye ng'abo bonna bonna nga bwe mbogeddeko era bonna balongo, bonna bonna tubayita balongo. Kale mwebale nnyo okumpuliriza, mwebale nnyo okugoberera ensonga bwe zityo zibadde ez'abalongo abo n'ensengeka y'amannya gaabwe. Naawe gasengeke, bw'oba ozaala abalongo gasengeke ng'omanyi ensengeka yaago entuufu. Eyo ye olwo lwe lubu lw'abalongo olutuufu, ge g'amannya n'ensengeka yaago, ensengeka y'amannya g'abalongo. Era omutwe tugenda kugutuuma ensengeka y'amannya g'abalongo nga bwe gasengekebwa wano mu buwangwa. Mwebale nnyo okutugoberera, ate katweyongereyo, tunaddamu.